tufuule ba kitiibwa nga ba mikisa. Allah tufuule ba kitiibwa nga ba nkizo eri eddiini yo n'eri Obusiraamu n'eri abantu bonna. Allah tufuule abeewakiso nga twagalana n'ebidisitulikiti zonna ezituliraanye. Allah tufuule nga twagalana ne disitulikiti zonna ezituliraanye. Saasira Bannayuganda bonna, obawe essanyu, obawe emikisa, obawe obulamu obulungi. Kuumira abakulembeze bonna abatukulembera, bateere omukisa mu bukulembeze bwabwe. Allah obakozesa ebyo ebirungi ebizza enkulaakulana essanyu gye tuli. Allah afuule ekifo kino nga kya mikisa, okifuule ekifo nga kya byengera. Allah eddwaliro lino lifuule amalwaliro amalungi, oliwe abasawo nga balungi. Allah oliwe abasawo nga balungi. Abasawo Allah bawe amagezi n'ebirowoozo ebinaafunanga eddagala ettuufu abantu basobole okuba nga bawona. Allah aba kifo ekyalo kino kifuule ekyalo nga kyabikisa. Allah ekifo kino kifuule ekifo nga kiyayaanirwa. Eddwaliro Allah olikuze libeere mu malwaliro agasinga mu Uganda, libeere eddwaliro ly'Obusiraamu liyambe Abasiraamu n'abannansi Bannayuganda bonna birahmatika wa fadlika wa karamatika innaka ala kulli shay'in qadir. Allah obwetaavu bwaffe bungi obumu tetusobodde kubukoonako, obuli ebyenfuna Allah bitulongooseze, tuwe obugagga, tuwe obukuumi, tuwe obulamu obulungi, otuwe obukkiriza, otuwe okwagalana, otuwe okusaasira, otusaasire, otulungamye. Mazima Allah gwe muyinza ku nsonga zonna. Tukusabye Allah nga watulagira, twanukule Allah nga watusuubiza birahmatika wa fadlika innaka ala kulli shay'in qadir. Allah tuwe obulungi obuli mu lunaku olwa Arafa, tutwambuze omwaka ogunja tugenda naffe tugenda wagenda okuyimirako mu lusanyu Arafa. Allah tutwale e Makka ne Madina, tutwale e Makka ne Madina, tuwe amamotoka tuve ku boda boda, ate bwe wadde amamotoka bateeremu emikisa, obawe bateekemu emikisa ogabakuumire. Allah batannazimba bawe bazimbe amayumba amalungi. Allah batalina mirimu bawe emirimu emirungi. Allah abatalina mikwano bawe emikwano emirungi, abatalina mikwano bawe emikwano emirungi. Tusaasire obusaasi obutaggwawo, tusaasire obusaasi obutakoma, otulungamye ya Allah ya Karim. Tukusabye Allah nga watulagira, tusaasire abo abalamu ffe Allah nga wetukusabye ya Rabbi, n'abo abatufaako omuli Sheikh Ibrahim Nkangi, omuli Sheikh Ibrahim Nkangi, Idi Amin Dada, Idi Amin Dada, Haji BMK, Haji Ali Kazibwe, Allah Idi Amin Dada, kano Muammar Gaddafi, ayi Allah wekitiibwa, bafuule kabbuli zaabwe nga nyumba mu bifo by'omu jjana, n'abo bonna betasobodde kwogerako Allah nga gwe abamanyi.